Fidio negatiddwako munakibiina kya NRM Kakongoliro talina muwadde omusaayi gwa red wadde ogwa bbulu wabula gwa yero. Tugume Ronald nja kuba negattibwako munakibiina kya NUP Nabeera Naggayi Sempala bujja bujjakawo katono kale mukama musanyusa okulaba nzasinze tata. owulira otya? Andiawo biri mixed feeling. Mixed feeling. Musanyufu nnyo ekyensusso nti akalulu muzeeyi yakamaze naye ate ababaka baffe ababaka tufiirirwa bangi. Singa oyagamba nti sofa ebyakafulumako akalulu katambudde kete ku NRM kusaidia NRM kabanyigiriza batya? Okay, sijja kukozesa kigambo kunyigiriza. Kabayisizza batya? Anti yakugambye nti Victoria yaffe essanyu lyaffe ligenze mu akagundi kubanga ababaka tufiiriddwa bangi naye ate neera naffe tulina abamu betukoze eki betujjeeyo nga baliwo abanene tujjeeyo ono yani aliwo gemugamba nti oloonya bunoonya ali omu naye njukira aba opposition babala kisa bannaye Betty Kamya minisita bamukubye amyuka omukulembeze w'eggwanga ye tasimattuse nawe nkugambye tulina essanyu nti muzeeyi Yoweri Museveni Kaguta Kibabulwa awangudde naye essanyu lyaffe eryo terijjudde bulungi olw'okuba nti ba cadres aba MP tufiiriddwa bangi wano naddala muno mu Buganda region. Obuzibu bubadde mu Buganda region awala wonna tusigadde nga bwe twali naye mu Buganda region bebasinza okuba nga balabufu oba nedda babaguddemu nti muli balimba. Ekintu kino njagala okyetegereze ngenza okitunula mu nzizeeyo mu history yaffe naye nkizuula nti the Buganda factor kati ekomyewo ebyobufuzi bya Uganda mpaka mu State House baali babulwako omu ku bo asobola okuvuganya era kino kinzijukizaamu kye nalaba mu kalulu ka 95 simanyi oba wakategeera waliwo kamanya ebiseera ebyo naliwo naye naliwo baali bakategeera omwami oyo yateekawo embeera nemugiwona naye ngenza okitegeera embeera kati gye yava nono Honorable Kyagulanyi togamba pulaani yaffe because bwekiba nti nno okutuba tubanokubonda mu ggwanga Uganda nga tukuyitamu eri bw'ojjako internet omanye abantu bameka bafiiriddwa emirimu nga tebakola. You see, there is what they call collateral damage. Fiirwa ennaku 3 oba 4 ez'okukola naye ng'okimanyi nti after those days ogenda kuddayo okole okusinga okusigala nga kuoli ng'okola ssente ate oluvannyuma ne baba mbeera egenda okulemesa omwaka gumu oba emyaka emyezi ebiri. This is not standard procedure. This is a measure, and a measure you just yateekebwawo okutekitinga eggwanga. Let me tell you, abantu bennyini be baleeteddwa internet okuggibwako babadde bagikozesa bubi. Nze nafunako wano bufaananyi bwa Liberia ne DRC Congo ng'omuntu ataddeko wansi look at what government has done to these ones. They picked them from Kawempe. Ng'emirambo giriwa tegiriko mitwe giri mu kibira omuntu n'awandiikako nti simanyi 4 found dead after being picked from Kawempe. Kati imagine ekifaananyi ng'ekyo nekisaasaana mu bantu. What are people going to feel about themselves? Bantu bajja kwekyawa, bantu bajja kutya, bantu bajja n'okutya kwennyina abantu tebandironze balinawo bantu baali batandise simanyi peeni zisibuuka simanyi bikola omanyi wrong things. Kati okujja ku internet yayambye abantu to protected us from being fed with poison. Kitegeeza nti bakipatibwa bulungi bwaffe ate ekirungi internet eno abayina limu tebagisigaza
abanupu tebagisigaza abafdc tebagisigaza buli omu yakoze eki yamuvuddeko siwe kiri everybody it is a total blackout so tusobola kugamba nti bano bagikozesa because advantage kikati gye bafunamu ng'ate nabo tebalimu omuntu ali Kalamoja nga yafunye DRA fomu ya omukuba esimbyewo nga alina okugisindika tugeze mu Kampala ewali sente gye batedde okumenza kuba forms egenda kutambula etya kati eba yakuzi because no gikuba ekifaananyi tujja gisindika egenda kutambula ebifaananyi ebyo byamu ejjeetya mwami byabakama kwakwanja abantu bamuwuliza eri baloni gyabakama tugende ku polling station akunyumira what you explain byabakama yayongeddeko bakibuze tukaati n'abagamba for us when we prepared our result transmission it was outside so their system their system no internet is not reliable osobola okubanga kwekiriawo nekifreezing it is not reliable internet is not everywhere you are talking about Karamoja you think it is there so it is not everywhere so you have to consider the best system for the whole country some places in this country don't have access to internet or if it's there it is not reliable you understand so for you as an electoral commission you have to design a system which can work everywhere in the country. That is for electoral commission. Think about omuntu yesinonga John Katumba for example nga alina omuntu e Kalamoja naye nga yeetaze DRA fomu e Kalamoja emutukeko e Kampala gyali agenda kugifuna ati kyova bakuwena kwana mwezi. Oh my god olinde okulonda ku gwe they announced that is no have they announced we voted on Thursday how long from Karamoja to here how much time do you need transport you're asking how much time 1 day is enough thank you kati ekitegeeza aba yatuuka jjo okay siwe kiri buli omwali nyajje mu kibuga kikomeka omuzabiri Galaxy Farm atuyine mu NRM Leonard Tukume omulide nelindako omanyi okulinnya mu kibuga is option 1 option 2 eyokubiri option 2 esimu eyo bw'okubira omuntu n'omugamba nti kati nga ggwe osomye DRA fomu abantu babulidde results okuva thank you very much kati naye eri presiding officer yayiza omukubira n'amugamba mukalenga omwami A afunye kino omwami B afunye kino DRA form has been dispatched tukayine mu angle ekitegere oba you send a text message DRA form number this kalenga account number this is bwobeera gwe nga gwe agenda osirivinga DRA form eyo nenkusindikira text wenkyusa mu text eyo yinza kusindikira yabaga for example singa nkusindikira text ng'ava Kalamoja negamba nti Yoweri Museveni afunye bweziti Kyagulanyi afunye bweziti bwenkyusa mu text okuva okwabulako n'ebiri ku DRA ani anenyese ng'ani akyusiza nze returning officer w'ekitundu leero bamukya omulimu gwe batogukoze tukomeka Mozambique Galaxy Farm tuli mu kuteeka okuba nga tugiza kwa kusawo omwenda byabakama agenda kuba nga ategeeze eggwanga ni omukulembeze awangudde okulonda okabadde okunaku olwokuna abaka parliament abasinga obungi balangiriddwa wadde ebitundu ebimu bakyagenda maaso n'okubanga babalasako n'okuddamu okuba naye abasinga obungi balangiriddwa wetukoma ogenda bwotukubira tooti nti NUP sofa okwefuuka Buganda n'okubanga eresa abavubuka envuumuulo mu bukulembeze kitegeeza ki obwa then abalonzi balonze lwa busungu balonze abasobola abalondeddwa balina obusobozi abasukulumye kwabo oba balonzi just kufuna nkyukakyuka mu bitundu byabwe ye parliament ye 11 egenda kufaanana etya ku bakulembeze abalondeddwa do expect nti abagenda okuteesa ku nsonga enkulu oba nabo bagenze kulyako myaka 5 gigweko tugende mukumula nga nkubuuzizza nti abalonzi okulonda NUP bwetyo balonze busobozi bwa mulonzi bwa mukulembeze balonzi nga balaba nti abadde bakoowu ye parliament y'eggwanga Uganda egenda kufaanana etya ekuyira okay nze kusinziira ku kyendabye Uganda twetaaga okusabirwa because ebyobufuzi byaffe biweddemu embavu oba njogedde ekigambo kituufu weba biweddemu embavu mukoze kyamaanyi okubanga mubijunguludde tebikyali byamaanyi ngedde bwe byali
quality y'aba leaders kati omutindo gw'aba leaders kati kati bintu byafuka byakuwakana bintu byafuka bya fujjo bintu byafuka bya katemba bintu byafuka bya obanji ntentya kubanga nkubulira Museveni his excellence mbulirayo mu Kampala muno kati baleese kubanga kati ebyobufuzi biwedde kiba kiri kati ebyobufuzi bikoze eki biwedde ebyokuntikko kubanga tukyalina okulonda singa period eggwako by 18 naye mwabo boolabye kati nga mu babaka abazze ani golaba wasobola okukola ne gavumenti atukize okuweereza bantu bonna because buli gwebalonda ogenda mu parliament aba alina obusobozi aba yeetagako support ekibuuzo kyange kwabo ani asobola okukola ne gavumenti omuteera w'embeera bonna basobola Sewanyana atabaddeyo abaddeyo omanyi program ekazi agobye Makindi zalemeseza nga ziyamba bani omanyi Katemba gwabadde azanya bwabanga Katemba baagala abalonzi anti bwe bulanga matuganda katwetaaga tusabira kubanga mu Makindi kituyisemu emyaka 5 oli lwakuba ali ku manvuuli n'omuzaayo kitegeeza tulina ekizibu yes tambula mu Makindi olabe yes kyongambe twetaaga kutusabira kubanga kati akalulu kabadde oli abadde agawenda bamanvuuli okola ki abantu bakooba bakooye ki ensonga kibagala anti bakoowu ki bagamba nti okozesa kalulu okumanya kyoyagala obanga abantu balonze manvuuli ebasigino eraga nti nibaliwo kyebaagala kakati kamubuuzi segirinya ozi gundi Bashiru yalidde Latifu yalidde Munyagwa Segirinya n'alya Latifu Sibagala kakati eyo constituency tujja kubeeranga wano njaga tutambule tugirabe ojja kumbuulira let me tell you ebintu bino kale oli mukoowu no problem naye at the end of the day kyokoze ofunamu kubanga tebifuzi biwedde nga bwe gambye bwe tumala okulonda biba biwedde buli omu kati buli omu addayo ku nkondo ne ogenda kufunamu kubanga mumbuzi abantu bazze kulya zaabwe era kankubuulire amazima agasembayo mu byobufuzi bya Uganda sinnabalabayo wa opposition ate gaggawaza oba ateyagaliza bagamba kuwa obwami oba ateyagaliza kwa example Sewanyana yajja mu parliament ngali ku tiketi yaki yali ya DP Sewanyana yajja ku ya DP sawa zina ali ku yani NUP lwaki yava mu DP banoonya aba basajja balaba President Museveni yali wa ajivaamu ampulira ati ajivaamu yagenda atandika eyiye okirege bonna balina mu NRM naye kyengezaako okunyonya kibwe kiti omaze n'emyaka obwa kansala yabulira ku DP oba MP n'abulira ku DP ati agenza okukyanga DP mulimu abasajja abasigadde mu DP sebo ne balya n'okulya Minister Betikame wajjewammwe Minister Natural wajjewammwe nga bavudde mu opposition nga mugamba nti mukolera wamu abo okitegeera lwaki ogamba nti weraba nti nno amaanyi galimu NUP okusiga okuula ekikonge kino ekiremedde mu kkubo kubanga tuli mu nnimiro eri lwaki tetwegatta kati ntegeera bwoti Bedikamya yalwana mu opposition naye n'akizuula nti bw'oba oyagala kusavinga abantu tolwanyisa gavumenti okola nayo lwaki bamugye okola nayo era yagenda okukolera Museveni nga siwa NRM yagenda ogenda okukolera Museveni nga siwa NRM nga minister nga siwa NRM yagendayo okukola ki kusavinga anti kyogambe kiri ekikuzo kyalina kubuuza nti mwaba ababaka olina gwolabamu anaakola ne gavumenti anti n'ogamba era nti ababaka opposition abamu bagenze kwekkusa 100% baba NRM bagenda kukola ki anti wulira kyokugamba bizo okuba bitambulira wamu bonna bamu bagenda kulya n'okuweereza abantu ate mulimu ate abagenzeyo nga ne siti zibalina ti parliament zibawo kakati kankubulye kino kiyinja oyo gwe bakubye nakiwala kiyinji kamya Betikkamya waliwo n'omulala naye ono teyesimbyewo
anywa Beatrice anywa Beatrice anywa Ekitibwa. waliwo n'omulala balinga bataano bagenda ogenda okukola ne gavumenti nga temusiba NRM oba NRM bwabwe buzidde mu kalulu kano okitegeera naye genda olabe ku ground abantu baabwe bakifunamu ki otyo okitegeera ono bwe yali awakanya ne bwe yakkiriza okukola kale laba Joyce wane e Lubaga wa NRM n'omukyalo oyo olaba Lubaga kyagifunidde just okuza ebyobufuzi ebbali nogaga tutukole kitegeeza nti singa mu opposition omukyala ng'oyo nakulembera eggwanga nga mukkiriza enkyukakyuka singa ebeerawo ayinza okufuula Uganda amata ani Joyce no problem mukozi by the way leka nkubuulire ebyobufuzi bituuka ne bikoma. Do you believe in change? Of course, change is a permanent thing in life. Change is the most... omukulembeze alina okuba mu office ebbanga ki nogamba nti mu myaka bwegiti aba ali expired. Okay, I am a positivist. Kyentegeeza nze etteeka kirigamba kyemboberera. I'm a positivist. I don't add or remove. Kati etteeka bwe ligamba nti omukulembeze bisanja bibiri. That is it. Ne bw'obanga olinga malayika, ne bw'obanga ensi yonna ekwagala. Get out. That is me. If the law allows you to go as much as you want, I cannot say, kakati gwe nawo ofuze nnyo no. If the law allows you, the law allows you. Etteeka otunuulira nga bwe nakubuzza nti NUP okubanga yeefuze Buganda. Almost every polling station gy'owulira mu Buganda bagiridde nze ne bavaamu nga babaka ba parliament ba NUP. Era NUP erayikire mu parliament okubanga either eri mu buyinza nga NRM omusinga obuyinza nga muli opposition oba okubanga eri mu opposition nga ebasinga obungi. NUP it is possible byabaka mu kulangira nga Kyagulanyi Ssentamu yawangudde nga NRM muli mu parliament naye nga muli mu opposition. Ate it is possible nga bangi nga mwe bangi mu opposition. Okay, muganda wange bwe tujjidde ku mpewo 91.1% of the vote was in. Mr. Museveni is leading Mr. Kyagulanyi by 2 million. By 2.2 million votes. Now, I have not seen, if you get, the trend is that so far about 8 to 9 million, about 9 million voters. So if you use simple mathematics, 91.1 accounting for 9 million, we are left with 8.9. That means we are expecting another 800,000 votes. Let's assume that for every 10% it has been a million. So let's assume that all those 800,000 go to Mr. Kyagulanyi. He will still lose. So as a result, I can call it, or the presidential election, I can comfortably call it because we came on air when 91.1% of the vote is in. Mr. Museveni has 58%, Mr. Kyagulanyi had 20. Nze nkyalina ssuubi asobola kugana ssuubi nenze nkulaga mathematically if we have 9 million votes in accounting for 91.1, that means averagely every 10% is giving us a million votes. So that means let's expect at most a million votes. The margin between Mr. Museveni and Mr. Kyagulanyi right now 2.1 is 2.3. Because they are because okay. Me, I'm telling you what before I came on air. So even if we gave Mr. Kyagulanyi all the 1 million votes, Mr. Museveni still needs, and the percentage is 50 and above as the law requires. So kati echo tekiriwo nti Museveni parliament, the opposition is going to remain opposition, NRM is going to remain in the government. Opposition egenda kusigala nga opposition. Naye mu Kampala NRM mu Buganda NRM egenda kubeera ku opposition. In Uganda region NRM we have been thrashed thoroughly. Abalonzi tugende nti mu Buganda bazuukuse
ne bagamba nti newankubadde muludde mu gavumenti nga NRM temuyambye Buganda Region, lwaki bagamba nti NUP is the way to go? Abaganda bali tebafunangako abeerawo gwe basobola okuwagira. Dr. Kano Kizabesi gyabaddewo nga tumuwagira. Si Buganda. Ebintu bize kulya twayibu. I can assure you ekiri. It's called the Buganda effect. Yes, and any leader who ignores it is in trouble. 2016 mwalimu Dr. Abedi Bwani yali musajja Muganda. Yes. Mwalimu Eliton Mabirizi yali musajja Muganda. Kitegeeza nti abaganda babaddemu. Sebo nkugambye baali tebafunanga Buganda bwe basobola okudda emabega. I didn't say tewabangawo Muganda. Bali babadde babalabanga baki. They didn't have the capacity. You look at the vote of 1996, you will see what I'm talking about. Uganda. And by the way, that's why you have a government ya Museveni. Abaganda babiramu bangi kubanga kimanyi. They are influential. They are among the biggest group of people in the country, and they can make it very difficult for you to govern. Yeah, the Uganda factor in Ugandan politics can never ever be ignored, and we don't have to be shy about it. Tukumeka omuzabiri Galaxy Farmer ng'ogyeko Buganda factor Kyagulanyi yakubiddwa nnyo okusinza ku bya Kachoka by'okulonda mu West Nile. Why? You just take tugambe nti nno bo bagamba nti nno ffe tufunye ebyaffe tekyetaaga nkyukakyuka. Ekisookera ddala yabawaayiriza ekintu ekyo mwe temwakifuna bwe bannamawulire njagala bayire ne kulala tujje twogere ku kwete y'abannamawulire. I've been very disappointed by the media, the fourth estate in this whole election process. Naffe tubadde disappointed mu state ezisooka ezo. No, the way you are, by the way, the treatment you people receive is as a result of what you are. Let me tell you that you the media need to set a certain standard that can be respected. At the moment, you don't deserve any respect because of the way you practice your profession. Never muri tuka ku level where you attain that professionalism onotula maaso g'omusajja nga tozze kumukuba wabula ozze kujja mu byoyagala for the people to benefit. 90% of the journalists or people in the media, and it's their right, have a leaning, but it is so unprofessionally done that then the person who's supposed to protect you and respect you feels no need to do that. When they report what is happening, let me tell you. Is it a crime? No, let me tell you. It is not about what you report. I have not talked about what you're reporting. I have talked about the way you handle your profession. Yes. Okay. It will be to be in Javigendero. Yabayisaamu atya amaaso n'abavubuka. Naye tubadde tuwogera ku ki? West Nile. West Nile. There was a misrepresentation of things that happened in West Nile. And those people in West Nile, you people don't do investigative journalism, were not happy. They were not happy at how a group of people came to their place and demonized it and made it look like a scene of all these things that they were arranging. So, when you go to West Nile, those people, in the last 10 years, okay, you will realize that it is a region that has felt the full benefit of government. Their roads are made, their hospitals are up to standard, their electricity is there, water is there. They have got so much infrastructure development. Than in Central? No. You see in Central mubadde nabyo. You see gwe bobanga bachita batya. In Uganda here you've always had power. You've always had water. You've always had roads. You've always had buli kyemwagala. Land language. Ne abeeri. Amasenyerazi nga baloota malooti. I remember I used to go to Koboko. I to travel to Koboko. There's a border there called. It used to take us almost 10 hours. Ng'osimbula eno saawa 3 ez'ekiro n'otuuka eri saawa nga 8 ogw'emisana. Now? It's just 4 hours.
Eddakiika wasigadde 8 okuba nga tutegeera omukulembeze w'eggwanga Uganda addako okuva ku kisaawe Kyambogo kuba mu kisaawe Kyambogo byabakama agenda kuba tutegeeza nti kuba ne 11 ye mu kubala kwane alaba ani mukulembeze wa Uganda addako naye nga bwe gavumenti NRM mukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni akyalidinga newankubadde mu Buganda bali mu maziga wowe baminisita basigadde bakaaba baminisita bano awo ebigambibwa nti nno ensonga ya remove of the age limit ebadde effect nnene nnyo okyogera ku ki ate ebyo Uganda bakudda Uganda yafujimanyi wawulidde kayogera ku togikwatako mu kalulu kano tebyo tebibadde mu kugambye ekizanya akantu muno. Our brother Honorable Kyagulanyi happened to be he managed to get popular. He's a Muganda, he's a Catholic. He presented the picture of DP. And in Uganda, they saw their opportunity. Bafunye omuntu DP bali ndo batemao. DP andi era mawo akola bulungi kubanga evidio kubanga bisembayo ngali mitwalo 5,100 DP kasita yalondo omuntu nga si Muganda. Okubeera president w'ekibiina kyaabwe. The demise began. Wekibanga ogamba nti no DP enakulonda Muganda ogenda mu maaso NRM enakulonda kimunyankole musoga muki anti oyina kwetegereza kiki kyoyogerako. I'm talking about DP. DP is a political party remember in Uganda. DP by its nature from inception and its belief it is Muganda Catholic. Then NRM anti-yava movement system, individual merit. No, but what I'm explaining to you is historical and it's a fact. Era about DP, even through the worst times, engagement, nayenga ekigitansa ki esigadde ku gundi yayo what we would call character. Ngesigadde mu character yayo. Naye kati ate bano we bagezaako okuleeta ekintu ekituufu to be to freedom leadership for everybody. Nga chikwata ku foundation and inception of that party. That's why DP has collapsed. But now it has resurfaced in another party. Those characteristics. Yes, I'm telling you. If you don't believe me, tomorrow you remove Kyagulanyi as the head of NUP and put there another person. Okay, chikumi kawamuza bili Galaxy Farmer. Ensonga y'abavubuka erimu ebintu bibiri. Kubanga edinge balemi. Erimu ebintu bibiri. Abavubuka njagamba ulimu mu biti bibiri. Mulimu abavubuka abali serious nga baagala to progress in their life. Nemubeeramu naabo abeetaaga okusooka okuza ebbali n'obagulira nti life etambula bweti nabo basobola okwegatta. Saawa zino n'obwobeera ng'oli muvubuka nga toyina pulaani ya bulamu bwo tewali gavumenti esobola kukuyamba. Gavumenti ekwongererako nga naawe olina by'oyagala okukola. Naye nze kyendabye ku muvubuka wa Uganda ow'ennaku zino asinga obungi era nzikirizibwa okunkolekitinga. Omuvubuka nga toyina pulaani y'obulamu bwo, empisa toyina, obwesimbu toyina, tewali gavumenti ne bwebanga ya Kyagulanyi esobola kukuyamba. Nga totadde mu position ya kweteekateeka gwe ng'omuntu. Nga gwe omuntu kubanga ti omuvubuka wa leero kamukumenyere bwenti. Omuvubuka wa leero bw'afunamu ekyebiri. Ekisookera ddala alanga kubuuza leero kapapula katambula kati. Genda mu sports bet ezo zirabe. Bw'abanga yawali hope. Kifu. Hope agitadde mu kifu. Zaala yali ebaddeko suubi. Zaala ejo ebiri bw'ogamba nti kati kangende nsuubule ennakati ofuna ebigundi bimeka nojja n'obitambuza mu estate awo oba mu katale awo oba mu bantu awo n'obitunda n'obimala tokola magoba.
That is the problem. Naye tugume omwana akedde ku makya n'asoma ebitabo bye n'agenda ku campus n'asoma omwana ave mugula okola graduation ng'alina degree oba ng'alina kyonna ky'alina diploma certificate nga kyalina okukola kutambuza nakati kakati kankubuuze okimanyi nti abo baviire ekizibu kyaffe Abanayuganda lwekityo tugambe nti nno eggwanga nokyenga bakiri bwe kitugume nti omuzadde aweera omwana we naye nga omulimu oguli okutambuza nakati kakati gwe bw'oweereza abazadde bo sente oziwandiikako nti Galaxy FM no leave alone that tugume nti tugambe nti nno the option esigaddewo omuntu okwebitenkanya si option esigaddewo ezimu kuzisigaddewo ebadde example okay ate example nungi nnyo and let me tell you from today kitegeere kyine ne bw'oba ng'olina degree ng'osobola okufuna sente munakati zifune bwebanga mulimu gwa additional not additional, it doesn't have listen, emitwalo ebiri waza ne example abasajja batika lole nga ya nakati abasajja batika endagala nze juzi nali mva Kiboga nesanga kanta namba nga eriko ekintu kimu ndagala awo nkutegeera ng'oli mbusuubuzi onfuna kakati nze eri mbadde ku example naye abavubuka balina okitegeera nti n'emitwalo ebiri osobola ogitandikisa n'otuuka mu kanta bwagamba nti kankyuse gavumenti nfune ku nkyukakyuka tekijja kukyuka ng'endowooza yo gavumenti egenda kuteeka sente mu mpale yo never it will never ate tegenda kuwa mirimu gyetayina omufuna bulungi naye tulina okukyusamu nga bwengambye nti abantu beetaaga obbabulira abavubuka bano beetaaga obbaredirectinga getting a degree doesn't mean that you are supposed to sit in an office and make money in an office. Getting a degree means that you have studied and finished your schooling. Now prepare for life. What is available? Kiki kiriwo? Nze ne wemba nze omwana wange nga alina degree nanga daddy njaga agenda mu katale nfunyeyo omudaala nzimuwa kubanga abasomeseza aba degree abasawo neve mu Uganda abazungu baatufumba ne bateekamu eno thinking nti ogwo omulimu gw'abanaku gw'abatasoma my friend abasajja bali awo ukyuka wali welda ng'asiba ku kyuma kye ayokya gate ayokya madinisa sente zayingiza yasoma alina diguli ng'osiba mu esi mu office ozirota buloosi